Luno lwe luguudo olugenda ku kyalo Gganda ekiri mu disitulikiti y'e Wakiso, abatuuze gye babadde basula ku bunkenke olw'okutya okubasengula. Kino kiddiridde ebbaluwa egambibwa nti yawandiikibwa ekitongole kiro kya Uganda nga kino kinoonyereza ku ntobazi mu ggwanga ng'ebalagira okuyimiriza emirimu gyonna egikolebwa ku ttaka lino okuli ewakalu n'olutobazi ekyabalowoozesa nti ettaka lyabwe lyali lyakutwalibwa. Leero abatuuze bakuŋŋaanye okusisinkana abakungu mu kitongole kino ssaako n'ekya NEMA okusobola okutegeera wa we bayimiridde ku nsonga eno. Rebecca Ssabaganzi nga yavunaanyizibwa ku by'obutonde mu Wakiso y'omu ku basisinkanye abatuuze bano olwaleero. Naye tuzze okubannyonnyola okutegeeragana nammwe obulungi bw'entobazi tuzikuumye tutya, kubanga bwe mbagambye nze sitera kujja eno, mmwe mubeera okulinaana olutobazi lubayisizza mutya. Waliwo n'amateeka agalambuluddwa omu ku bakungu mu minisitule y'amazzi ku nkozesa y'entobazi. Section 2 ey'etteeka lino ery'obutonde bw'ensi ligamba buli muntu alina okuyinza okufuula nga akuuma obutonde bw'ensi n'okunnyonnyola n'okuloopa abo n'abakoze eki baboononye. Wabula ono abatuuze bamuŋŋodde ne basibira ku kimu kya kubannyonnyola ebyawandiikibwa mu bbaluwa erabika ng'ebagoba. Mwami Kuwe nannyini kisenyi kiri yayagala okugoba abantu bange ne mmulemesa, Katonda n'amumpa n'afa. Abatuuze baweereddwa omukisa okubaako bye babuuza. Asebo abalala lwaki abantu bajja wano bakiikirira bagamba oba mmwe mwagala okubalya. Ekibuuzo ekirala ebyange bikulu mugambye tunaakuuma tutya Lubigi olwo ne bamaze okuzimbawo. Bwe kiba nga ddala abantu ennamba ennene eri mu ntobazi, mmwe abannema musaze magezi ki agakuumira abantu abo we bali ne baba nga bali safe? Jjajja atya mu Lubigi okuteekawo ekkolero eryo nga twali tusenzeewo okukolawo akatale ne batugobawo. N'olwekyo mita z'ekisenyi teziriiko mulamwa nti ze zino, naye nga awabeera wali ebirambika olutobazi etteeka lirambika mita 5 ku nnyanja, mita 2 ku ntobazi engazi, mita 100. Bano oluvannyuma bababuulidde ng'ensonga ebaleese nga bw'etali ya kubasengula ng'ekigendererwa kibadde kya kubasomesa. N'olwekyo ensonga etuleese wano olwaleero nzize mpulira nti oyo agenda eri era bagenda kutugoba, tetuzze kubagoba. Naye omubuulire twagala tubategeeze ensonga y'entobazi newa gye muzituusizza. Tetulina buyinza ffe aba Arocha okugoba abantu eno mu ntobazi, tetulina buyinza n'akatono. Wadde guli gutyo, babatuuze bakyalina okutya nti waliwo olukwe olw'okubafuumuula gye bujja. Gerald Luyima, NTV, akawungeezi.